tubaniriza banafe abatu bakubuke de TV mpoza te amanyo mwanju zinze nze kona nibusinge tulide mu kono rinitege ataliwo mpoza te mu studio ndi ne mwami Ronald Septico antudo kumpi wano ono ye mpozi ya gwira omkunganya wa fowabuke de radio mpoza te ne bali eri na munafe na mwami Ndaula Stanley sorry ye gemanya mkama wafe so bila badezo leza kwa linyari ye mwami Ndaula Stanley mpoza te ono atre nyo kula kubia mauli levye chikesi mpoza te chisela chichimu mna mauli wa kamuswaga mwepali nyo kubanga mtu wapa kubuke de TV mwakubanga tuli kuprogram ya fene ya Akabbinkano kuna kubuke tukenda kula kubi msongezi mpoza te muna china jukiru anti banafu abamu bagenze mwenda le mritwite chankwanzi ila chisela chichimu tuja kula kubi mwezi kwa tagana ne ona atebrezo kubanga yali ne honorable Sebanda nebanda yafira mchisele echo kuzi ati chechi mtu jia kula abana wafuru kumi ya bali ya makiri ya batagenda kusubula kuchikiriwa kuruno ntahantanike nao mwami Ndaula tubuli ya vifa chankwanzi kwa badobi gubele na kuzino ya yeah, mbade mbi gubele la ko na enja gale kusoka kutusa kuru kwa yusu mkisabu mwaku ulamu sabana na fawatu laba na batu uliliza na dala kochi ne bandarakai mpozi na abali mdiaspora njagala kukakasa nti programu ya ndalisi mani bulungi nti etuka ni mitala wa mayanja ni mbomba wano tuna masimu wa satellite sipuna masimu wa kati mwata anu gaba mkulisi okuba wano so mbala msa mwena nga buli jokusa asira batu isa kufisiku mkama wakagumi atena wakunye bulungi mkama iba sikuwe olwecho olichikole olunga nalwe chankwanzi ekyo mukisongo binti ontambisikisiza wabisitya nyako agala ya bufuzi byanta nayinga ara twina wabikira kuna oda bigumira ujide mukavuyo akamanyi tulabanti ababaka bambaganyo kola si baganyo kuleta bamu atenga dalaba NRA atulaba president Museveni agamanti ya limbuzi ku nkondo ki nkondo yayo limbuzi ku nkondo yayo bo wakanyagwe kola si genda mbibine ibirale bikola si so yayo get that so far government no yayo get the ko kubya mafuta ganti amafuta nze na gali itaba la baga masigwa kula sigwa gazula na ibi mpe bifana na wewe bicho so nja kwagala nganda na sebu tipo ndoza ejo ya ayinzo chiwa chiwa ambuwa ko kubanja gala chi ingira mu masa ukata mgara wa fe sebu tipo mboza kubatula bate kisea chechimu wabulile wu biyo sanze mwichi kuwa wabade mwichi namba wana wade wakule tila mauli ya utula kudesi kwa wane wakusambila mauli wawuli ya biyo wade wala mwiki awiba lenyo mganda wangu mwanyu ziko na nebusinja amanya nga wabagambi ya nzero na diseltiko mze miuka kunganya mauli ya kredi ya yabu kende msangi so kubanga ndi wano na wana kuruwa lero sabi itieno ufana konga budijo binje ila eviko sama wade wade mu nisonga ya mgenzu wa mbaka sena nevanda wade mwenye wa mkwata wetugende de muganda lori neliyo kumulamu nga mwami yali uzira nenga chemanyi agenda kuba akomezebwao kunako olwoku biri mpozi chemanyi ensonga eri kuimwaja abasinga obungi kati olukunga luno alishwiti eya ababaka bano ababa mu kibiina kya NRM kikulembere gwanga lino egenda mu masandise wali mitundu bya kyankwanze egenda kulungula ennaku zijja kuba ennaku kumi era lunaku lweggulo President Museveni yajuguddewo obutongole President yayogedde ku nsonga zabadde nyingi nze ekimu kuyanyimidde nti ayinenga ebeda jayogera mu ng'olaba ayogera ng'omuzadde bw'abeera nga akambwaira ddala yayogedde ku nsonga z'abantu be yagambye nti bamulemesa nnyo oluusi ebintu ebimu byayagala okukola naawe ekyokulabirako yakomeza example y'amabira n'agamba twali tugambye nti sikulu tumwongereko ettaka lime bikaje simba wakati yagenze nayogera ku mabira n'agamba omukulu mabira zeemu era yagala gigaba nange binadendoza naye yabadde alaga bwenyamivu bwayina okuba nti yali ayagala omugaggono bamwongereko ku ttaka asobole okubanga alima ebikajjo naye nekitasoboka kati ngalaga nti tiyabadde musanyufu olwokuba nti kyo kyabaawo yayogedde ku nsonga nyingibwe nalabye edibeiti bwebadde ayogera tiyagambye nti ayagala kukomyawo debeiti eyo tyagenda kuwayo mabira naye yabadde alaga bwenyamivu bwayina olwokuba nti yaina proposal yonye tasobola genda maso yana maso era president yayogedde nnyo ku nsonga yaba musigansimbi onagamba nti kimwenyamiza nti ebiseera ebisinga buli lwaba ayagala okubaako ettaka oba ekintu kyagala okuyamba musigansimbi bajje wano basige ensimbi ayina abantu basanga batera okumulemesa bwagamba tukole kino nga bano bagamba kikole kino
era ya erinya la sechi kubo ndoza na wili ya ulikise nye minutu kumpi ingesa nunga president ulewa gira wati na gambo ndo sechi kubo mga manti ya tisa tisa naga uyonsoro mwe kwa lirako mpozi nishirira kona ni hinji mide nda ulabarata handika gami nti ababaka abamute bagenze abayi nare nasa nyuse nyuse nuna vinga sechi kubo ya genze kubani naraba wanonga ya ugira kupara minti nenda ba mbaka ulife ni wagawa na mlawe mtimbe za tiki nenda ba wali mbaka tinka simiri nebole vinga jivali nginga bae usibakuze bulunje president wa debate bagamanti ekibina chinente katike linga yagalo bakanga vula awe mbuliza mwami mwami ndaula atira maulire otira nyokola bintu bine byokunonyereza bya maulire osubira kye kisera kye kimwa titwalaba sechi kubone banaba mu abali mwenaremo abamba tira okuyita barobo MPs mu possible 44 bakabachuwa poza te exactly ababadde echankwanza twali tumanyi tibagenda sigala Kampala mpoza atenga bali inde parliament yo kwanga nechamadi yagenza aliza parliament bait parliament yagenda te yamadde saba na bii ndi poza te ngeje arabiseke echankwanza so chirabika ye ayinzo obutabirawo senga obo banaita parliament anaduka akomeyo wajuki atwali mu twali mu kiseke echo kusikomugwa aba parliament bagamba nedda parliament kwenda kudamu tujite binebyo kuliko lina parliament kuliko kadaga bagamba parliament ngenda kudamu baite bajevu kasafuna petition kasafuna kusaba kwabo atenga president yagamba te kisoboka ya petition ebe na bishari biwangu mwami ndawo okirako kyecho ekisokira dalanze singani munabya kuzinali government bagende tibabwe mu kibina kibata kola kubanga wali wa mateka by the way agafuga ebibine mateka wigali Mwembera mwana sola kweyogerako muzeebo abanga. Tugirira mu fetch tufu. Waliwo ebintu byetujja kutibiwa no byetasobola kwogera. Waliwo ebintu byetasobola kwogera mu lujjudde. Gune oba okirowooza otya mu mutima gwe. Obutandika obutandika okutandika buzina mu bantu. Tusobola kutibiwa. Naye mwana oba obulira ngo kya bukozesa. Fenna tuli mu maka abantu abalina amaka mu kimanyi nti waliwo ebigendo obubi. Naye tokola ki? Tobyanika wano mu lujjudde. Togenda ate ku luguudo. Tugamba mukazi wange akola bwati. So nze ndowooza nti wakibanga ikisera kituuse ekyokubagoba naye naali mwenge yagala bagoba nze njiwagira actual abantu abamu bagamba nti nonti oba sitanule we naalemu nesi kituufu kuba naye mwai ku DC nalimpagira mugisha muntu yes nabagamba gwe asikumuwagira kuba siri mulonzi naye nga nsimpathizinga naye so nze ndowooza nti nali manyoli mulonzi mukibiina kyonna siri mulonzi naye nga nze ndowooza nti nonti ekiseera bwanga beetaaga okukola kyokugenda bagendi wakati ogenda notunuulira engeri Nsereko gy'ayogeramu after all akugambye n'okugamba nti Museveni nze sigenda muwagira ne mu 2016 kwa n'omutunuulira nga mbutufu bw'ebigambo yekyayi abamu ab'omunda abamanya ensonga ey'obusungu bwe nawamidawulawemukuliza bwembeera we NRM kinkakatako okulonda pulezidenti Museveni awembeera we FDC kinkakatako okulonda lwaki nyinza okubanga simukiriza munga president katugeze bwembeera mu FDC nyinza okubanga sikiriza mu jeno mukubira president wa kona ni yaki obola bantu nti nze nenya nnyo ebiseera ebisinga bannamawulire nti bannamawulire tutandisa okwogera ku ntonga z'ebyobufuzi nga tebakawandiikira emyaka esatu ena nkitegeera ntegereke bazze tebabigoberera naye bwe twali nga ku jibane basi yali jibane basi ndowooza okuzza ebibiina n'okukola ki kugamba buli muntu yafuna eddembe okuddayo mu ki Mchibina, ekimuwemirembe. Basi mwagiri wanibati wanira nyo. Kubewa saja walo anye wani kola ti. Okuza wei vina. So kakati, mchibina. Chibanga, betubeira wana. Tewabeira umu wanguzi. Echibina chichu wanguzi. Ama kumi ya anawe bagaga, mulichi kumi ya makumi ya ata anu bagaga manti chino. Manya nkaga, anane gaga manedda. Buchimalo fuketeka. Sirika. Tegirika. Yeto za kubawa nogenda. Nze nali mpagirani ejindi eyo nali sympathizing ne Matthias Nsubuga ene bukoto bukoto nzinganze ngo omuntu nisa agenda ko kumuno nja kalulu oba chichi ne nsiri kongoli wa NRA gwesi manchi amani gwani oli ku tikiti yabwe yangone kadalo so nze ndo zanti nonti by the way chiri mu Uganda wanuka abantu ngabo we baogerera byo boogera mu Africa abantu ngabo ne boogera byo boogera byo baulira byo boogera na daya wakana uli yaka vugu mokombo lirigu ni mchala batunu nyu mwafrika wana mwusenda la tasura kubila vodyo awemboliza parliament ya wamba adeva saba parliament demo iti kwe kukwe chikola makulu ekona nikatuna vakonsonga yono jada ya ugirako ya waka wano abaka bano abamu yesibogera lotugaye ntibogera olusinga bayina ebibali ku mutima ngolusi basanyufu
naye nalaba ho nalaba sechikubo mulega fulumanti waliwe nteka teka iyo kubaka ngavula sina chinde bafumule mu kibina kimuko bina so kulaba ngamba anti bageza ne bango ba mu kibina nese wachichipa se kuna mulaba yagamba ninze barua daga anti oba oba chifwa kuchiri echo kubanga sigwe gusose NRM okubanga egama njaba goba neta bagoba anti kati kuluno usanga cha libadde chiyo singa kuno bayizo bafutula naga anti president Museveni ye muntu atya okola presidency okuleta ku presidency tegerekeka anti kati wogobono yaddamu okubanga yekalakasa bagamba yenga tomugobye obadde muche kubira ibintu ebya badageza ko bikola ki neka twatu busikira Ekimala. Njagala kukubuuza. Wali owuliddeko Besigye, oweekitiibwa Besigye, oba Mugisha Muntu, ng'ayogera ku bintu bya Nebanda. Era position y'engeri ki? Kyabadde tanaba kuvaayo mu lwatu. Naye nga yakulira ki? Be bakulira opposition. Bano baabalonda ne baweza mu Paliyamenti, boogerya abantu baabwe. Bantu baabwe kinga bagenze okugyayo signatures mbu abantu nasayininza ate abantu ne baŋŋamba nti gyeyo. Kugamba tuyina nakatemba bungundi mu parliament era nze njagala nnyo bano abasajja bakatulubwama bayitemu abaagala okujja mu gundi waliwo ebintu byebayinza okukola n'otamunenya parliament mwanga gifula yakatemba waliwo omwami omu yali atuna amasimu wano ali mu parliament kugamba endowooza yaba parliament eri yanze abamu kati sigitegeera ekyogamba okuyita olukuŋŋaana olwo okukomawo it is all about money abakulu bafuna obukadde 2.5 special sittings simanyi mwinza okumpabula Nti baba yisi bakomewe. Sente za fwa baba. Niba gani bote bagala sente. Ani akulimba. Ani akulimba. Ani asibagali nti babera baba sasa. Baba wa milioni 10 zijula mmoja kwa mmoja kama amekaa bazigula. Tewali akulimba. Mbozi kodan. Ekiralazi kye kinada bya mu speech apo zijula dayogera. Yayogera ne kuba minister ba. Yenge ba minister banje aba okulembeze. Nijiti batia ya kisto criticism. Nti babira awo ne bala balwe bitagenda bulungi. Niti basobola kuvayo ne boogera nti banne ekino kye kino olokuwa bati bagamba nti bwe navayo ne njogera ate bana abawa kanya ngenda badda ati ogwo musango gwe zikankubulire ogwo musango gwa president Museveni lwa ate kutya ya singi dede lokuleti ekye jumba nabya ofuzi bawo atya atya jagala nkubulira ndi president Museveni yatandika obukulembeze obwa populism populism bya njagala kuba kulwe kyenkola ababoda boda nabasabazi bambale helmets ne bagende ebwachitula ne bagende nakasira nagambe cyo kigira kimiri that is populism nkitegeya cyo yagira ko that is populism actually populism kweku ndoza simanyo bwo bwo kugurumiza basobole okwagara bagamba kabamba byambo byo sibyange yes kabanda bi kabaluze nti ndi nabo era waliwo umwami yawandike nakweje ku HT wa Kadaga bagamba bwe bagenda wana aba nze muntu atawagiye dalisi yage ye bagenda mbunji wana nabagama ili teka ligenda kuita before wa okubugumirira okubugumiriza abantu eteka ligeye kuita yego tumanye ntinoti lino obuzibu bwalyo oyino okukola ki kati tuge naye tulaba olwaliyo ndabye HT1 seleko muno ntya nokubaita abeviti kakati kikakata naye kikakata banga muntu wafe mukulembeze wafe omukulu nseleko agenze nagamba nti nze abo kibaluuza nsobola okugenda simanya bwabadde ayogera kwano we busoga nsobola okugenda ne musingirayo nembabazi yennyini nsobola okugenda ekungiri nenkola nenesimbawo naye ne muwangu olabira ddala omuntu alina ekintu kyakozesa ndowooza abugumiridde ennyo so kakati yes kakati kyenjagala okutegeeza nti populism eyo ewambye nnyo eggwanga lino ate mbi tulabye wano kyambadde akiridde mu Centenary Park teika wano terikola eteeka terikola jukira tewateeka ddungi eri abo abalina okukola ki ebalina ebirikwatako muli teriteeka ddungi so manya nti nti abasinga obungi bajja kukola ki bajja kuliwakanya naye kati wano ebuzibu bwe tulina ti president Museveni yeyeekoledde ki yeyeerundidde abamuvuganya mu Luganda bakiyita miguya naye bibaawo bwozaala omwana n'akufuukira olundire mu maka bannaba batula batuli Akabbinkano ku Bukedde TV mwebale kubanga mukyatulaba ku Bukedde era wamundi ne bakulu bannanga bano abakola mbyamawuli entulidde muganda wange Nodin Ntega ataliwo ali ku mirimu emitongole mpozi ate munzikirize nsobola batwala ku ensonga ya Adam ono gubavunaana okubanga ayine kkobaane ku okufa kw'omubaka Seina ne Banda Adam Kalonji Suleiman yakwatibwa Kenya n'akomebwa we ne bamukomyawo Uganda
tugenda mu koti onako lwaso okayagamba yakirizanti ya inachi ali amanyi kufa kwa Nevanda nakirizanti yali akoyeseddagala yali akoyesebiragalagala era kyekisa kyekimu na neye wayo nti yaina yaline kobane yalina kyali amanyi so si kobane yalina kyali amanyi kufa kwa kumbaka Nevanda naye ate enkira badda mu koti jukira nti yali mu kusoka agambye nti aina kyamanyi omulamuzi n'agamba nasa okuki kubanga obikiriza sali agadde nkitwale bwenti onkusaba okomewo enkeera mu kkooti ne baloya bwakoma ne baloya ate baloya agamba nedda si kituufu mukirabo ti ekintu ngekyo obuzibu ndoza bwe bwali faso bwali kisoka kirungi nti polisi yasobola okukwata ku musajja ono kwebigambo byali nkibaga nti musajja yayitawo musajja yali wano Kampala ebigwawo n'asobola okuloka naye Ole marunyi di polisi asobola okumukwata ne bamukomyawo anasobola kubanga avunaanibwa. Naye munaye bwakufiira ko mu nyumba nsubira nawe okubeera okupipira okwo. Era naye bwe yagamba. Kitegereka ko oluusi nti oyo muntu. Ate yagamba nti abangako omuntu owa bulijjo. Naye yagamba omubaka omulamba yamuyita legislator yawuliranga tasobola gumiikiriza mbeere eyo. N'asala wasooka afune we yeebugoma. Naye kirungi di polisi asobola okumukwata tusubira nti ajja kubayambako n'okunyweza kuno kugwe abantu bategeere ki ekya. Echari wone chabira kwa mba kono kufa. Mpozi kuchoku mpala mkoti. Ndozo mami. Ahinzo buba. Ya inamo vizibu nevi mtubi nevi ya mateka. Chovala ndozo. Muna mzibu ya msumeru msangu. Ya kiliza mamu na gama ntie checho. Ni ina mga manti mzibu mzibu nevi kena gamba. Ya ino msumeru msangu. Mela jali yevili na gamba. Kansa uke nindeko. Lwa chitaba mkomi ya wengkira. Nga inavaloya. Itabu ya kuma wengkira. Baga mbamule. Nasuka mateka mkoko mkasenga. Awe mkubuliza. Chikirizibwa okutwala omuntu mu kkooti nga talina baloya ku nsonga ng'eyo suubira naddala ku nsonga erimu ekkoba erimu ebintu ebyokufa kw'omuntu omuntu ne baba talina loya gavumenti eyina yalibadde mu provision esobola omufunira loya ekisooka ku ekyo ekisookera ddala nti ekkooti mwe yagenda tekkirizibwa nakuwulira mu kiki misango bwekyo kuba yali wano mwemakindye constitution egamba nti omuntu we mumukwata mukole ki Constitution, now there was a teaching of constitution. Nenga chimateka. It is a precedent. Yeah. You're setting it. Nti omuntu bakwatibwa and estawa namu na apology at wale mu court. Echo chiba batwaliyo omuntu mu court ku taking a plea. Okiraba. Taking a plea. Naye kama normal amuzi naye chamwe. Chamwe chakukirizo musamwe unze. Kujikirizibwa omuntu okukiriza. Omuntu okubaina agamba bannaye. Jituwa musajja namukubye ngumbi. Agamba so kwa yangu yoku kireza kusambo kuno ato ina lawyer zinga ntabuka ni kuba ku screen one ne nkwata ekintu ne kuba mugana ngono na akola kintu oyo sep tukoke nyino mukube mu ne bantu wali nje mu court ngambe kintu kimunti sikumanya togo msa school ikwa je ba ina ngiri jibabu uzamu so ndoza no muzi chamukanga ndoze chokola ndoze chomra muzi mramuzi chimukangira kwe kulabanga omuntu ataina ba lawyer umisango ja musomede jona yakiriza bukiriza bukiriza nakiriza Mwuramzi na agamba sora kugenda maso. Agamba kuuza nti obitegede. Obikiriza. Kenda nisele gulonga kwa manji no kiriza. Kati omanyo jaku denkira mwena baroya. Soka kati, ekisoka nti omulamuzi omugundi ya muteka mukasera akazibu. Adam, ya muteka mukasera akazibu. Nero, mdooza nti, ebintu yetu nyumi yako kaya kati, tubiogela kubu ogezi. Tetuina nye tukola tegeza. Kupa bini mkote. Nendoza ya muteka mukasera akazibu na agamba, omuntu kukirizo msango gwa na gomala. Gwesi teke duwa na kola chii. Kuhuliriza. Mbeza kieta kisema alo ya benga wakola chini. Kwebalina ye chochadja. Nti gundiwe ya kwati. Kwa chama zimonti ya kwati po. Polisi ya Kenya ndaba wabisa asanya. Polisi ya Kenya. Ne muweleza chini. Polisi ya Uganda. Kwa nti langa wana gani. Kwa polisi mweyo. E yingi dene mbito ongo liwe bitu. Maikezi labuli de Kenya wa. Kya ginanya zaba antuwa. Omu ya lina kazi ni wangina wapa. Hali Kenya. Tatulu kubanti kalungi ya badenso ngati. Ya kusanyusa abantu kulaga nti bayina kibakola yichitufu yako watu wana nebo ya kwaza do mwazo kusangu msango gwa Adam gubadde gubali bamuvunana nga gwali gwa manyo kusinga kugwa Mikeze yes gwa manyo nebi yo naba bikole police yino bikole wajyo na mino mojayo nebi kuno gwa manyo kuba gwa watu uko kunyiza omukulembeze wugwanga sime ya abantu baba bakitegeere kimenye teko kunyiza omukule the pastor of the president kimenye teko ade kisingo mukula ko kisingo mukula ko waya ekisingo mukula ko yakwe kumuga manti ya ine ko bane mukufa kwa ne bana gamba mbana bonna onda bya yokutoyo mwala wange katika no kanka malilize nti muda chike bya genda nakiriza ku police nti yachikola police na yeba yikanga kati police yekola twalo omuntu oyo maso go mulamuzi judge
nakola kituita extrajudicial statement kati eyo bwamalo jikola mukakatako kati ndo yamanya nje namaze doko okukiriza maso ga judge asinga ne magistrate so ndoza kambikirize bukirize kambikirize bukirize tuna abatula bakubuke DTV tuli program ya fiyaka binkano katukomwe tuna kulwendo lwa amazi impose tusoko tukolera ku center ya kukomawo. Chinde kukupukede TV, idagala lya jaja. Idagala lya dimasiru mkama wange, nilegi wa defensi. Mbuzo msao wanakubuke DTV. Obulabi wabuke DTV. Tukulete de filmu yechi na Uganda. Imanikuwaga mkwano nabachi. Omuli ebiyigiriza, ebisanyisa, ekuzanyikwa, banudala. Aba imuke, Trinta Uganda Films. Tugenda chikutu usanga ko. Buli wa Monday, nekuruoko biri, kusawe mwenye kaungezi. Bukete TV, viva nudala. God can heal cancer. He can prosper people. If God can make a way where seems to be no way, He can give me a job. He can give me a baby. I said He can promote me at work. Church, it is going. I command every demonic spirit die from the road. Go! Go! It's my God and soul. What are you doing? What did you do? Well, I was Takomano Lee. Chicho kola monita. Mbabada jio kapeni. Manyona ndo matini chengendo mukola. Wale ngenda kuta. Ngenda kuta. Bani wa shaba nebuga yenda yeta fayo. Nenga attach manyi mbubagane monita. Atenga yemo nisa mandi mkazo atachitinga. Kando daba. Bino nilobi banyane mbitegirani yoyo. Zoko mpuli dizende kangende. Ndeka ngende. Uno boxa. Uno boxa. Kwanga mchari kuprogramu ya fe Akabbinkano kubuke DTV. Mpoza ate mubiyo matuina mganda wange Juliet ne Julius Limamu. Mwepale kwanga mchari tukua atirira kwanga tuchari kumpeo. Mwepale kwanga mchari tulava ilanga mchari nafe wa muu kuprogramu ya fe Akabbinkano kubuke D. Tupate tuogira kunsonga ya Suleiman Kalonji okubanga ya kuati kwa na akuma we Uganda. Nivamu kumia we Uganda. Yevibade mkoti.
Kankubuze, osubira omusango n'okutuna wonzi katya? Kuba nkimanyi oli mukunganya wa mawulire ebintu bino ebisinga obadde obiraba emyaka egiyise, osubira tugenda bigenda kugwa bitya bino. Bamututa luzira akomanga 15 mwezi guno okumuza mu kkooti. Omukulu Kalonjo nagenda kubanga dda mu kkooti olunaku lwokubiri. Balabe ebintu bye binaatambula naye mbadde saagala nnyo okwesibwa ku nsonga y'engeri gye ziri mu kkooti kuba mmanyi kkooti ejja kuba emuweereza mu kkooti enkulu. Eweereza emisango, emuzisa emisango gino egy'amaanyi. Balabe ekigenda mu maaso. Sina kyamaanyi kyenjagala kukwogera kujyongerako nga bwe tusaawo. Katulinde kkooti yejja kusalawo. Mwami ndawula otera nnyo okukola onoonyereza nnyo ku byamawulire. Emisango gino okyemmanyi muli mutima watandise jjo kibala abalamu olaba wekiyinza oku. Kimanyi tetwalyogedde ku bintu nga bino ebiri mu kkooti. Naye kyemmanyi abatulaba. Kubukugu obagala okwebuuza osubira bina tunawapi munzi kati ya bino ebintu bino ekyongisa omubi era mutusaasire okubyogera ku kubanga abantu babifula politiko abantu babifula politiko nebifuuka bya bufuzi nebifuuka bya bufuzi which is bad naye nze nkimanyidde ddala nti okusinziira nga bwe mbadde nkutuukidde wali nti omuvubuka abantu ala mu maaso ga jaji n'akola kyetuyita extrajudicial statement si buli muntu kyakikola kino bwe ogenda mu maaso ga poliisi n'okkiriza nti namutta sibutiko ne poliisi yeekanga nega genda okibuulire kkooti wadestuna kutwalayo so agati eyo gye bayita extrajudicial maye kyasinga okunkanga omwana n'okwe kuvaayo mbannamawulire ekitatera kubeerawo ebise ebisinga navaayo ku ntimbe za tv wa maradio n'empapula n'agamba nnaye nzi bino ebyokufa kwonna banda mbimanyi ngamba kona ekizibu kye tulina nti bannamawulire naffe bannaye njagala okutegeeza we are bad news tuli mawulire mabi abamu eri eggwanga engeri gyetugasakamu ne tugawa abantu munnamawulire lwaki wali badde okootinga suspect nga tannakwa twalibwa mu kkooti nzi polisi kwigana tewetiika mu uganda amateeka abantu bagabendinga be bakola ki bwe baagala omuntu akwatiddwa ku musango ng'ogwo tolina mukuutinga naye olwokuba nti bana ebintu babikola ki babifuula politiko ate omuzungu kyayita right of defense okwewozaako oyinza okubanga ebintu mu nsi bako bisibenga muli ku mupango munyigiriza olina kufuula mu gy'owoleza kkooti ndawula mawulire ndawula newakubadde nga ensonga gyoyogerako naye ntuufu naye Adam Suleiman Kalungi baamukwata ndoozi olunaku lwairwakuna wiiki eri lwakuna olwakusatu awo newayitawo ennaku nga ziizo lweyabwira bamawulire engeri ebintu gye byaliwo lwairwamukaaga olunaku lwonna lisaakoze nakola naye ndoza baabayita nabuyisa abamawulire omwami ne bamuleeta actually kyebadde gamba nti gavumenti erina pulobulemu ya PR baamuyita buyisa omwami ne bamuleeta kuba namulaba yajja nali waka nemulaba n'ayingira n'atula ku TV n'atandika obanyumiza ndoza nakyo kikola amakulu gundi ye yamenda kanzu zaga kumi na munaana omwacha ne chance okutandika okugande bana mawulire n'ababule mu wendi ebyali problem wendi nti mu Uganda wa government yene eriko ekizibu kyeyina nti teyina PR baina honorable Karolo Kuruti anti ya yonwe obuzibu wa kugamba kwa hiyo baina omwogezi nari subi dende ngele jani minister of information azimbe timu jakola nayo ne bado bonna aba reporting ebitongole ebisinga ba reporting nga wewe ina ebitongole ebinonyereza naye kyangu okugamba nti nno nti Rwanda oba Uganda oba gundi esinza ensiweti intelligence bonna baba bayina bonna baba bayina naye nga wali waba kola ki kati wano problem je tulina nti ate ne kira je tulina by the way nti mu mawulire mwennyini naffe kenyini tuli divided oli wa FDC nyo mulala wa DP nyo mulala wa NRM nyo kuzatanga tetulina kubeera na lockdown Nzimbira ba ku Facebook olina posting ekintu nga munnamawulire mumanyi abantu gwe basaamu ekiki ekitiibwa omwana n'addirira ekakabajjo eri ewaffe n'addamu naye ku Facebook n'olaba nga owe kakabajjo oli ava mu kulima yakamala okunaaba akalimiro n'addako ku Facebook nga byayogedde bisinga omuyivu nga arizoninga munnamawulire which is very bad kibamba kibale byendipotinga bikwatagana nekibale abalala sibafaako anti kwekwekobaana n'abantu b'ewammwe obaaba ekibiina ekikyo newerabira nti omulimu gw'okubeera kye bagamba waliwo TVM wano nze ntetugira negamba wamolowooza Stanley okutta Sebutiko kirungi kirungi kugamba obusubira ansa ki obusubira ansa ki so nze ndowooza nti nti wano bwe twatuuka mu mbeera eyo nga bwe twayogedde nti abantu abamu bayitawo ne banyiiza n'omukulembeze w'eggwanga kati nekibanga bakikomye okukikwata mu tteeka ne bagamba nti jangu obabuulire
Nabo na muri yantu bivaba kola chi. Na yo jangu ba kwa facing. Awe mboleza buli tunanyeza nga president tuna bendinga nga mate au tuna wetanga mate. Wali obuzibu. Wali obuzibu ntino nti amateka gaina okugobirirwa. Neze kona. Na yo kujja kuti esonga esonga bino byali bizibu byaingira mu politics munji. Anaba police rosto banenya kuba chatuka wotu kilo gamba president ya so mwana. Omuntu gwe balonda gubakaza ku ntebe. Abantu gwe besiga. Omulizungu chitwa isa fountain of honor ngeyo gamba aine kubane mukufa kwa kumbwa kwa parliament. Na wapa tu okumunga mwai yogira kushoma nye. Actually, babo bita gana luzira sangla kulimu. Wane ugamba chuma mbisa mbisa. Mbande ukugamba cha mwaganda wangine ula chaba da gamba. Yaba da suwe Singapore nite liyo kubanti government chabu la muna bantu wana abaji kwa leta PR. Eso mwaganda ila vika ndoza yeta kisari la gamba. Ujisi zoe kondole gumba. Nti wawa wabudewe chizivu. So kibala tugenda juku watatuti ya so mwageno. Okulaba nti tetusuka ko running out of hand nti government esuluga kino kibaddewo ne bachukwata bulungi ne sigaza erinyira yonga lisigaddewo emikono yona ngisigalanga zino amuza government executive legislature ne judiciary ngati wali obuzibu bona bona ne media ne media ebintu ne bijja ne bwalenyo ne mwe bikwata bulungi nitumanya tfa ba mauli ekizibu kya guddewo ne tuwandise tutya kuwape tukola kya manyi nyo okuma bantu omuliyo osobola okola story emu yoka yoka Niki singo jukola mwenso yobweti tono nyo negenda ku airwaves mushimichi bachono nyo bino bero chono mauli lege nyini fiba na mauli firi wa toilet ya basi chikubebizibu kubanga boba agalafi bwayogere cha yogene ngakola ti ajama zimachire ndi omuntu bogenda baba wandise ku crime mu miaka 10 na mukaka so ngakoli ngoli mauli yes bukugwo yes kakati bogenda ku scene bwatta kazini wa Bana mauli tuwa andika from the scene. Oru na bakubana hivi fana nyiku scene yao. Mzemi yesi na yaga bana yaga mjeta hivi fana mjeta. Fana nyizika. Echo mulambo kwa kato zine. Kubanga tuwa hali yao. Unemu kuyanda wange. Akulia mwani itagondi. Joseph. So. Tuwa reporting from the scene. Kakati haba antubo na. Haba ugira kumintu ya nevanda. Cheba manisha hali kusini. Chitufu nyo. Ntino nti. Akaungeza kuki nyini nyini kile chuche nyini nyini uwewa kerela nga polisi ye mazo kugama circumstantial evidence so fazira gantichi wabade umuchalu na wabika kwa zeji katine chidja chibi jitila na chituka kubasa devani ba nevani kakati nebatabu kila kayuhula kati kayuhula na hipo polisi tindogosa Naina akola chi. Naina. Na gaba tu tunabio ugira bafula ba populists. Naga tunabio ugira kakati msaje bakola mimi mujabu. Ebintu bitalikira au? Ese. Ebintu bitalikira abantu batabuka. Ne kati omuchala bambi abakuma mu mujiro ya lumba kayihura. Fwe banamo yintu chipiking. Ne tugano choza ukisivinga, ukisengeja. Ne tukileta nabo kyali. Natani ko tambulira kubyogerwa. Kutegereka abantu batandika kuwazambuka n'ebigambo awe mbabuliza banaye abatulaba program ya Akabbinkano rwa lero ku Sunday no awe mbuliza nsabanzi nzikiza kutwale butaleja kusawe we badenzija konani ngatona bako echo ona inacha yogende ko na gamanti abamaulire bayino kufanya okulaba kuba wandika ne na abantu abagagaba bayino kufayo ndabula abadde ayogera kisho tugezo abagatuwa ugasaka ndabula bwabadde ayogera awo wali wajaga domwere kizambo nti wali wababaka abagamba nti balonde bugende eri nga bafuna ebikeberebwa ku mulambo gw'ombaka zena ne banda ne bakanya towa banomu ayogera n'abamawulire paka nga bamaze okunoonyereza oyinkira nyine populist ya amawulire gatero okuyitinga nate era nyine ku Sunday twali wano ababaka balindoza kwali ko nayo bali omunsi waliyo ndombo na balala nesti yali mpango aha nibajja ku parliament ne badwe Singapore press conference ntibanaye aha fe bino bitwara byeko twaletera abantu tandika okubusa bwo cyari kigenda aha songa twabari nize ndibara ba ibi bintu byari bigenda kugwira wa suku bacha mukiza wa kubuza mukutandika wa mukutandika wa mama wa nevanda mama wa nevanda ya bako ngabo twale butaleja ya bako muki obuzimu Tegereka kati mwanawe nabuka kati mwanawe Florence Nevanda aliyo mukubesimbye obuza kati actually ninache nabuziza mu forum mwemu ninyanti lwachi banno wabaleko kuwazambuka nebigambo banne bani banne binaba bali balowoza anti nonchi kati awese mwalawe Florence Nevanda amutwalira amtadde muki ku mwalawe ze semi yaka 18
Omoro na alimiaka ngabi mu. Anti era chengamba, omali lwa chengamba 18. 18 obo tuso okwesalirawo. Yasaze okululwe. Era singati yabade wakwesimbawo. Singati yabade wakwesimbawo. Okululwe. Ne bana mauli bakwotinzani. Bakwotinze ankowe. Anti kati yempimba kulwe ja family. Bakwotinze ankowe nti twasaziwe. Kitegeza family yatudde nayo kola ki? Ne kirala. Ne sala obwe banga dalikiriza nti omwala muwala wabwe yafa mumfa. Ebusa busi. Eranga gwe basonze mu olunwe nga gabaga mane government enjo kuba muchi. Ojiwira ki kale musimbe wo agere independent akole ki? Abantu bakola mu akantu okola ki? Ni gwe kinyini okonfesi nze. Ebyogerwa byokola biraga nti okiriza nti dala government wale yuwalampira buchi. Bwerere. Bwerere. Mwamsebe kuna hata chaba mwa. Mwale omulala amwesera muwi ameta kuchi. Zeche zenange. Okumleta mwenale. Ndi kufuzanya mwenale. Nao ndo chaba mwa kuru ze. Ebigambo bingi bya yogerwa. Mchalo na tuzane press conference entebe nga nalivone mata naba kuzikibwa. Nyizo gawaya ina busungu. Ogatako nenda kujiaine yo mwanawe. Nibu wabanga ya sazewo na agama. Tata agenda kuwa yu. Muwalawe. Ya muwadeyo. Kwa bagenda kwa necha ndondo. Obata chikiri. Yagenze muka miufu. Mwini mwobu woko ugeda kuruwa busungu. Na inga mwini mwotima achikiriza antia. Ainzo woku wanti ya finye mwobu busungu. Omanyite ya gamba konti. Ya gamba konti nare mwamotilo mwana. Ya gamba ya funa okubusa busa. Okuveri. Okubusa busa. Ngalabi ya government. Yabiali yuva mu government. Ndo, tenge jali ya kute mwomu sangu. Ndozo busi wenda. Nete ya gamba antia ya mwotilo mwana. Echasi mwokunizo mcharoyo. Mbo zene yebi lagara. Kuba yo mchala jukira gamba ngati mwana ngetanywa. Hanga rako sabira gara. Hatu wa ubine viva yevi gamba nchi. Kati reporti ya zizi. Kwa nanyumu papa wa forumu uruwa Kampala sana. Kampala sana kufuraide. Na mula vio kuna dosewe ni nevanda anga inako. Wakagira sisi manji vio nenga kanya bibari bari mende babagenze. Wanga kari umazi. Kubichi. Wapakari umazi doba soda simanji. Nenga ya genze kusanyu kama nevanda. Kati ndoze yevi gamba yevi mkadebo yevi ulida. Nimi mkubo wala nyu. Ngeri jale achari mku mumbereri mwana wea kafa. Polisi ya kwenye Nibanda ya sula wako uru nako. Mama wa gamba tanyo mwengi. Chitufu nyo. Chitufu nyo zenye alo kutegeza. Chitufu nyo. Chitufu nyo umzado kwa kani omji. Omwanawe. Buli muntu aina kazeki. Buli muntu aina chintu chako la mfichituta mwani. Buli. Ngari yuka aina chintu chako la chintu. Ova na ibane. Aina chintu chako la chintu mwani. So, nenga bwavya ama lukuzuka webit. Nse sila wangayi mkule mbezi. Banyi. Kugamba 9th parliament sivitegeera. Nga president ayogera n'omuhekolinga n'omuŋola. Bamba era kyatuyambye kino ne kivaayo ne kimanyika nti nno nti bambi waliwo ababaka maybe abakozesa amaanyi ag'enjawulo okuva kutegeera kw'obwongo bwabwe nga bali mu parliament. Tosobola kuŋona sokolindeko. Yes. Kyogamba abaka bali banga baina bye bajira bye bakwata. Tumya kubya mawulire wano waliwo olupapula lwa mawulire lwaki wandiise. So ati nimebi kwa tuma uwe. Baina vipanywa nga tebanda nga. Baina vipasika nga tebanda nga palya. Baina nzo kubanga bakola chiti. Vigambo ene vipendo vikuru vigambo vyo. Vigambo vya nge. Na inga vya mademu maudu. Nchitege. Naka atu hundi duwata waligo watu temu kote. Nchitege. So nze ndo uzanti. Embele ya tuyambie. Okumanya aba kulembezeba. Chikacha abwe. Embele aza. So ndo uza mama wane wanda. Uinzo Musa asira. Nebo wabanga yalabi ya mazima. Yakoze nsobi okuwanguya. Okusubula yobanne. Obane bana bali byafuza abantu. Katulabaka runge engeje kana tambula kwa yesi byone banda bali mpali ya mesola bali mwenare. Bagenda kwa bavuganya kwa eche chifo basubule okusunsula mu ata agenda mu kamyufu. Kibaisa kamyufu agenda okubanga yesi mba kubanna abavambe bine ebilala. Ate kona ni bajuki za abantu. Echenja ule ekitibo kuluno. NRM yazeni strategy ya mulembe. Bwabadde ogenda kuno bine etinga. Osoka kusana ku mukono ku ndagano. Nti we bakuwangula mu kamyufu. Togenda kutawanya abantu tugera okujja mu independent era bakuwangula ngoda wali batusasire tubama lokuwandula parking abyo forest banda bamukuba akalulu ngalinda bwakwangula mwena muwagiro na ayisemu kibina kigende maso akwe kibina bwe kibina kitabu kigalenga kigenda maso we wow andi ya politics asano yo wama tupata politics kutwa inge na kuzina kwanza ateka mbatwale ku nsonge endale enkulu aba tujubaye ingire nsi ya fe Uganda kusinzira kubiva mu police abakola kubiya kubyo kwelinda abatu jubatano okuli Ali Sama Adan, okuli Naim Ama, okuli Abdallah Ahmad Abdallah, then Abrofa Idi, then Muhammad No Ali. Abatu jubatano, baga mbanti bayi ingile nsi ya fe. Ila bati mbe ipande, mfebimu, nga marwali lo, nga kumakubo, mstreet se Kampala. Ukula ganti abatu jubano, wabu wala bieko, ila vimu biafu mpapula za mauli. Utanyo kule biyo kuno nyeleza, vintu vina vya polisi wa vitegira bulonji.
kati okiroza ko tutandiko tambulanga tutyo ba obusubira a police bali banga batuzwa ku munke nenge nyo bado wendo chogera mu kitufu nenge nenge wala omanyi omanyi mulimu abantu abaine ndowoza abantu bakati kubuke da bagamba nti olusi police tutuzwa ku munke nke yakarabati 39 39 olusi tubereche sibokane bali na mauli natubenga tuli bakumu na babya bufuzi bagenda ku police tutuzwa 39 tusobola kubanga mutuve ku tine ba tubera twerinda tube ku kino. No, ekyamazima kiri nti musajja bayingira polisi ya Uganda gye tulina kati etegera omulimu gwa eina intelligence nti polisi ya Uganda eno gye tulina ennaku zino eina enkolagana ne nsi ez'enjawulo namwe mbadde mukiraba kayikula ng'akyale Southern Sudan, Rwanda, Kenya, Rwanda n'abe Rwanda ne bajja wano n'abe Gundi ne bajja tubadde tuba kabalinga bamba bayina engeri gye bateekawo omutonekolagana eyo network yaabo kyobola nti kizibu nnyo ggwe ganti wekwese Kenya oba Tanzania ludda wekwese nnyo kati polisi awo yatuukawo. So nze ndowooza nti nno nti ate n'ekirala nti Kenya nayo yennyini efunye obuzibu bwabaki bwabatibwako so kati nayeba ati ekyewuunyisa nti Kenya ndowooza ku intelligence ku basajja abo esinga nako kuba beba manya n'okuba manya obanga agamba ekyo tugamba batujibayengidde wa yakachibwa mimi n'oni kali kuba kusatu so akati boba bachina mu bulumi bachina mu experience bamanya abantu abachama so boli bwa sala bainzo kuta mu detectingira wu ne immediate baga choko ya problem ne problem kwa na ibala jituina ntino nti kwana ne businge olayo bobo omuntu boko bozo musango kikwangira nnyo genda ya wafera kai ne waita Stanley Businge era mu Uganda no beera no fela lete kai ye sezimu wogambya ba ne bakujja ke chinku mwepa chiwedde ne boli dawa ne boli dawa kadibo mara kuita wano ne banga bachu tunula mu papula zuwa olese ensonga enkulu ekwatagana ebintu abazungu je baita immigration obebi byo kusala bya sali ensalo bya ensalo no kutambula chebi can see ya fetu chali so tutwe fira yo nnyo ku bintu ebikwatagana ne migration system eko kulaba nti abantu bayingira nga bwe baagala ne bafuluma era kye kyaluisa identity cards zaffeza za national identities genda ku mabaale ekiro ojja kusanga emmotoka ezirike namba za TZ neze Kenya neze Rwanda noba buza jibaale tiwoli bantu banyo muingisa wa Tanzania buba kiro nibu jitwalo jipaking ojivuge after sawe mu Tanzania ngeriko Uganda number plates. Kwamba problem yetu ina mwana nti buli muntu nalaba jo musoma alinga kubo muntu oluinze ndi tabukiro muntu wana. Tuli buya Uganda ni. Amaziri bako. Uye Uganda ni. Bana Uganda tukyaleme dwechi. Okubera no muntu ina penatulo politician zi. Penatulo za munna buli abayo nayo gera mbwa cha government buli muntu ajichaye. Obukira kati patuziza mbya bukuzi na ali sika chapati ali wan papa pasi kachapati mbwa ne banda ya fudde bikwatira ko obanga gamba buli avayo okulaga nti wali wenso bi abanga ata awakanya wali wenso bi chijo yin jo manyo ojimanyi ko cho china ko bukaka kuchi ndi abana maulize bensi ngo kubuzo china ko bukaka kuchi bino president bya gamba okugala ma radio go ogina no uliza radio no gamba professionalism ezewa banna radio ezimo zuuliriza no gamba who is professional chito. Hirenzi ni unyabana Uganda, singaba na Uganda wa inache bambanyi. Singaba redi yezimu za gala woda. Siwa kubanti nanti za hako za sobe za government. Wawula la kubanti ya bantu wazitute mkoti, zika libde. They are poor. Kwe nchi uja kugira kubusi njiru, uyo gire kusilano, uyo. Kwewe chila, bonaba ntu chikumi bibiri, bakutuwa le kumisange jenja ulo mkoti. Anti yasonga lwache na kutino kwa yogile vya kalevu le polisi kwe kuchima. So ya kati. Yengo wabuli ya chowende. Wete mei vya gendwa kukubaya na mbaba gami mbani na mkomi yao professionalism wa mbamu kolechi. Kupa mugari uo. So nze ndo oza nti nonti. Nsonga yeno tujituwa lenga nkulu. Evin tupio kwe linda. Evin tupio kwe linda vichi. Evin tupio kwe linda bikulu nyu. Kakati chiche tuwa wageda kwa. Kwa ngama nti nonti. Tutambule nga tutia. Totia. Ni bile inquisitive. Bila inquisitive jona basanyusa nyoni mwele ndasibu tikitambuze nsana nabade ku mikolo ya mkuru wa mtaoni kila kawaiga ngeye mwenyewe na hivyo tu abude woni tugenda ku ngeri ya alivadenga after party banayi nga mseje watu jisa mwene inga I was so happy katibu umalo kuja mato kawaji gude mulika mba katijize inga tobazi kujieke sawa ni bagamba soko jisimune ni bajisa kaa kuma katibu gobo ingira otula buchi otula mirembe lete ndo kuloza banaba kama jao tujia bambula anga tosoka weka kasa mbida webalese tegerikika
So kakati tulinde tuleme kulinda banaye tulina okujukira ati abantu abasoba mu kikumi batufwako batufwako mikono gya batu jjo. So kati golo kuloza nti polisi ekugamba musimanyi olw'okuba kutiisa tiisa mbove ku byannebanda oba ku byalikolo. By the way, byalikolo sagala n'abantu babyogere ku for what? Ah, omanyi abantu osubira baleta mu debati y'okwerinda ku ekya batu jjo kubanga bwatugambye omukulu ne polisi betwawulidde okuba mu polisi. Nze okusookera ddala si lubala ato ensonga y'obutujjo eno mbadde sagando zafutawo na kukizanyirako buzanyizi polisi webange esobola otuyamba n'ezuula nti waliwo ebikyagenda bulungi oba neyeekengera nti waliwo abantu abayingidde eggwanga mu bukyamu abalina ebigendeerwa ate ebibi ennyo ebijjo tuleka nga abasinga bwenye tuli mu maziga bannayuganda tukwatitebo netugamba nti bannaye fena tuyambeko polisi bino bya buliomu kuyimukiramu fena buli omu gyasula oba osulawa twali badde fena tufayo bulawo omuntu nga tomwekasa omuntu mutegeera gabagande bane polisi waliwo omuntu wali wano banatabalo banabajja ne batupanga banabapangi so nafuluma leero nayingirawo chairman we kyala akola kinzeyo jensule wange ekireka fichairman olutuuka bwoti oyina okufuna ID n'abantu boyina buli omu nomufuira ID fawamu ne chairman bayinza okuba nti bamanyije tusula ati kati bwebuzibu bwetu kina nti owanga manye kangoye okulabira hotel okubeera kawo ku golf course hotel nyeri mu nagenda ne mpakinga nenda babami babiri mu motoka ate maka twezo nze maka tweze zili tinted yes sitamunya munya bakyamu abamu beita ba state agents so kati bali mbabi mu motoka after some time nkomawo nina kye nno na motoka anga mwe bali nenga kwemba na kubira wo police ne bajja ne kubira wo police ti Uganda yagala abantu nga kugira so kakati chief fenna wetu ino kola ti era police yajja ne batwala bya babuza ne bya bajja ku simba ne bajja sagala kumanya chovula bantu kati actually china jukiru anti actually tuina okufuna namba netuddamu okuziwa abantu eza police nti mu kifo kyo police yeno gwabere machindye bolaba kiwotu kyoteeka kasa kubene namba abeno mukwe kwene namba doza ne police nabo yali kusaba mwamika yura demo agabe namba ezo bizinya na mu Uganda wano banayi goni kati no lupakulo lulaba duina abasominga ntwale ebiri no lalina abakwa ninga abantu tuli tuli abantu banji so nzendoza police ne government yenyine kikisiri tangi kukozesa information psychology aliwo kati sindika messages kusimuza abantu bazifune yes mwina chote ya kasawa wa machi ndia kwa kwenu ni kati boba zisindika kutuita mungi kansu vilo kama ufe naba kubachi achuli lecho kubotu wano gina nofu na data excuse me database baba jita database ya ugundi ojijane mwe mtn kuna nova weleza huli police age mteni mango uluta ari chana chiyoiwa lumu message bintu bya kweli ndabya kwanga so tusura kama bafeza bi message byachi bi actually ezo goli ezo messages ziba nkulu nyo kusinga bino ba service providers byatu weleza dear customer of tadde ko sene kwezi dear customer tukuche kwa munta wanyane messages zitagasa era messages byo kweli ndanze doza police abade kola abatu laba Akabbinkano ku program eno subire cho bachitwala chintu chikulu nyecho kwelinda banaye mufeyo nyo bolawo mutunga tomwekasa kubira ba police genda ku police igamba ero C1 bando banda abajjo kucha abajjo bachalianga temamanya abachali abanne ibanga temamanya tembekasa bana abazo okupangisa kumirira nga tembekasa kubira aba police kulya ja ingira chi nebu moto kobulirira wala yiti bwa pako obutinte dio bweto ole chibuga ensonga na jetusaba kutisaba kwera bya abana bafe bagenda kubanga batikirwa mwezi guno emakere netu achi student abana 10 tibagenda kubanga babatikira kubanga ibibuzo byabo ebimu byafuna mu buzibu songa chicho chimanyiko ko kino wa ensonga za bayizi bano zenane na kuyamanyi bambi na basasede domanyi university yetawanya nyo obera iyo abamu kati kosi ze bakola abasoma bya mateka myaka ena kosi esinga zenda byo waneziri mawulira aga from your era ga Sunday vision za myaka 3 abana amale myaka mingi bana gabo na bada ku university ne makiri makiri kine unyiza university yali badde njibasinga okubanga patendeza aha ne yetu ewunyiza okulaba nti aba yizi vazi ne batukano okwekalakasa basi chancellor na avayo ngalaba ne bitu bimutabuseko nabaga abanaye muri ndeko maro okwebuza ku bakola ku nsonga zino bana abavunezwa kuyingiza abayizi kino okola ku max naye ekizibu ekiriwo nti n'akatabo akalimu abantu abagenda okutikirwa kafulumye dda abamu tebaliimu kitegeeza abajja bafulumiza ku mpaka waliwo ekirala ekyasinza okunnuma waliwo omusasi yali eseggulire nga agamba nti bano basoma babya library information science abombo waliwo ne caution nti gye basoma nga si gye balina okusoma ne babaga nti mwe mulina na kulindako mudde mu buzi kati kulaba embeera ngeno bannaye ebintu ng'ebyo ndawula ndoza abakulu baali badde bayimukira mu mango bannaye exactly kuba abana 10 figa nene nnyo ekisooka nze ndi wano ndaba okurayi
Uliwo mmenyi bwa mateka. Musango chi. Uliwo mmenyi bwa mateka kadi bale inajali. Baba na bana jensu bila miaka 7. Ni miaka 7. Kose singa za nazali. Za miaka 7. Ndinali bade njagala kati kula abantu nga baba yita muchi. Sikoli de police. Oyo kende kubali atunonye bali ya jali. Bali ya yinyini asoka je. Ah ye ntabe yajita. Aha. Na ajikwasa professor Ndaula. Ndaula. Kati tubuza Ndaula. Mumateko ngo ida kubuza Ndaula. Mba studio anende kanga menye kamera zo. Ndesebo. Eh? Mbolo ku program we dengenze. Ndaula. Anenda. Obizimu bisingo bunjwe bwali. Zendo za abantu bana abakola ku max za abantu. Ziyingize mu max walo wenda nga baga manti na bana aba coordinating subjects bale bekabamba awalwa okuziwa yedi mu office ya academic registrar baziingize mu database bamanyeti ikona ni yakola taina liteke yaita hainokula di waiting bamukiria lingi bano bakwatu babasima abo binyingo sewa kanya kubakwata ati bekugamba awe bano benyikara kolo ba coordinator ba subjects oli na afuna max lwajo tambula nazo eh nota ziwaje muri bola banyina abana mudachi ke mu mwami ndaula nsabo sibule kubato nina abana mu bako nina abana mu university Akabbinkano mudachi ke mu eh sibo ne anza nyo njagala okudamu okubye bazaba naye okutugumira ne mutulaba lumbe tuwagira sibye biba bisinga naye ne mutugumikiriza tuyanziza nyo tuyanze egene bazane na bukedde tv okutwanga omukisa guno gaba na maulient bakobye tukola ki bitwogera ntumira abana wakambale seyo ne mbaga ngeze Akabbinkano ndaula kisasi pamire mba tumira chairman Grace ntumira abantu be bwa council age coach ne Rola Kai ne bana Uganda mwina mwebale nyo mwebale ddala ensonga zetogedde bya kiloza na mwebale nyo wangana ekonani naye njagala kubanga ne baza bana abade batu batula bana okutuliriza unakulwa sande manyi mbera mugara nzo gahange ne nkolebera naye kirinjo kota zo tuliriza lyana okumira ko kubantu be waferi bulemezi nakasongola ne kakogao banga mate baba kabinga ne mchala wangi chileka bale kubangola ba kabinga mwe bale mwenna a mchala wangi ndo ndo awali watu ba kabinga mwe banyo kubanga mula ba Bukedde TV eranja basa mskale ku Bukedde TV poza ate baganda wanga bali mbyuma Juliet Wamone Julia Suleiman beba zokubanga mbadde mtu imiriza osawe ne ya Bukedde yetubadde Akabbinkano mwana bade batwa batube baza era tusubira nti munabe mujja kubira ku Bukedde Sunday Jacks bole kubira namwe tutese ku nsonga zine ziyo megwanga ebintu ebikwata ku gwanga omwanjiza badenze kona ni businge nga tudde muganda wange Nordin Ntege we wao.